بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كونك فمرونجي أتولرزا ربز الله سبحانه وتعالى أكتوتو سامكونجي سكولو عليرو tumusaba atuwa obulungi obuli mu kiro kino tutaasa obyobukirimu. Oluvannyuma lw'okumutendereza Allah n'okusaalira nabi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ennaku zino tujja kubanga tutambula n'omulamwa ogukwatagana ne adhikar assabah walmasa, adhikar ezikozesebwa ku budde obw'okumakya, obudde obwakawungeezi, nga tutunuulira obulungi obuli mu adhikaari zino zetuteekeddwa okukozesa ku makya. Olwaleero biidhini subhanahu wataala, obutatwala nnyo budde, tugenda kutunuulira kuzimu ku adhikaari omuntu z'akozesa mu budde obw'okumakya. Nga mu dhikiri esookera ddala mu adhikaari ez'okumakya, aya ya Qur'an nga y'emu ku aya esinga okuba enzito mu Qur'an ekitiibwa. Mu mbeera ez'enjawulo, mu bifo eby'enjawulo, fakaana yaqra'uha fi kulli sabahin wa masa, aya neyagisomanga. Omaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yabuuza sahaba gwe bayita Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b huwa aqra hadhihi al-umma wa ashhar as-sahaba fi ilmi al-qira'at, yomukuba sahaba wa nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam eyaliomukuba yiv abasomi ba Qur'an naddala mu nsome ez'enjawulo, ilmu al-qira'at yali omu mukugu, yali omu ku bakugu abaali bategeera Qur'an radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yamugamba nti ma a'zam aya fi kitabillah, yamugamba nti wayo bayi, olowooza aya kisinga okuba ennene enzito mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala? Ubayi yamuddamu n'amugamba nti Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah n'omubaka bye bamanyi. N'amubuuza omulundi ogw'okubiri, Ubay ma a'zamu aya fi kitabillah, mbuulira aya kyesinga okuba enzito mu kitabo kya Allah, yonna mu kitabo kyonna Qur'an aya kyasinga okuba enzito? N'amuddamu n'amugamba nti Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah n'omubaka bye bamanyi. Nabbi bwe yamubuuza omulundi ogw'okusatu sallallahu alaihi wasallam, qaala min tilqaa'i nafsi, kyava yanukula nga ansi eno agijja mu mwoyo gwe ye kennyini, ayanukula okusinziira ku kyamanyi, n'agamba nti Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Bwe yayogera ekigambo ekyo n'asoma aya eyo, n'asoma entandikwa yaayo, fadaraba annabiyi sallallahu alaihi wasallama ala sadri, nabbi sallallahu alaihi wasallama kyava akuba ku kifuba kya sahaba oyo n'amugamba nti liyahinaka liilmi ya aba almunzir, liyahinaka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayozaayoza sahaba ono olwayirimu eyo gye yakuŋŋanyiza mu kifuba, okubanga amanyi aya esinga okuba enzito mu Qur'an, era n'ayanukula olwanukula olwasobola okuba nga lutuukirya n'ekyo nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gye yali amanyi. Nabwe kityo omusiraamu yenna yandibadde yeekwata nnyo ku kuyiga engeri gye twatulamu ayatal kursi, ensoma yaayo entuufu, ensoma yaayo entuufu. Baada kulli sala, buli luvannyuma lwa sala
osome olusoma olutuufu ng'otegeera n'amakulu g'ebigambo ebyo by'oba osoma n'okutegeera enjatula y'ebigambo ebyo by'oba osoma. Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatugamba, yagamba sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayata alkursi, omuntu yenna abaasomye ayata alkursi, dubura kulli salah, buli luvannyuma lwa sala yalaalikibwa, lam yamnahu min dukhuli aljanna illa an yamut, teri kiba kikulemesezza kuyingira jjana era teri kiba kigaana kuyingira jjana okujjako okufa. Gwe butereevu oba omaze okuba nti weesengeka neweessa mu bantu b'omu jjana buli lw'osoma ayatal kursi oluvannyuma lw'essala zino ez'etteeka. Ekitegeeza nti ku subuhi n'ogisoma, dhuhuri n'osoma, ku asiri n'ogisoma, bw'omala okugisoma ku asiri, ku magharibi olina okugisoma, baada liisha ogisome, ne bw'oba ogenda okwebaka ojja kwesanga nti ayatal kursi kye kimu ku bintu omusiraamu kyeyandibadde nga buli kaseera konna akyenywerezaako. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akugambye nti teri kiba kigaana kuyingira jjana okujjako okufa. Inna hadhihi alaya shifa kaafi min kulli da, omulungi ampuliriza, aya eno ayatal kursi ddagala eriwonya buli kika kya ndwadde, buli kika kya ndwadde. Wahiya hisnun hasin, lukomera lw'amaanyi nnyo, min kulli shar, olukuyingiriza n'olukutaasa buli kibi kyonna. Faman qara'aha hina yusbih, omuntu yenna aba asomye ayatal kursi nga Allah abukeesezza bulungi naawe n'obukeesa bulungi biidhini subhanahu wa ta'ala, noobanga osomye egundi eyo ayatal kursi, husina min assihir, oba omaze okubanga wessaako olukomera obutalogebwa, wa hisnu min almas wal ain, lwe lukomera olukuyamba okubanga otaasibwa almas okukwatibwa majinni, wal ain n'okubanga okosebwa ebiiso buli lw'ogisoma ku makya, oba weetaddeko olukomera olwanyi olugenda okukutangira ebizibu ebyo byonna. Era omuntu yenna aba agisomye, faman hafidha alaiha hafidhatuhu biidhinillah, omuntu yenna aba agyekuumidde era aba agikutte obutiribiri ekukuuma ku lwa buyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu haluna kahali man la yaqra'uha wala yahfadhuha wala yata'allam ma'aniha, bannange tetubanga embeera z'abana abantu abasinga obungi betulaba nga bo tebagisoma, bo tebagikwata nagikwata, aye tebaagala kumanya makulu gaayo. Hatta idha massahu dhurr aw asabahu da', bw'amala okubanga atuukiddwako obuzibu sheitaani zimulumbye n'alyoka atandika okuba nti agisoma, n'atandika okuba nga agiddinga n'okugisoma emirundi n'emirundi, munnange amagezi ge naalikuwadde ayatal kursi banga ogisoma buli kadde konna, wa khasatan naddala mu budde obw'okumakya n'obudde obwakawungezi. Ina aya basimino aya gye tuwogerako ye aya Allah tabaraka wa ta'ala gye yafuula nga hirizan min ashayatin waljinni wassihiri wadhin, abalogo bonna bano majinni zigagano maaso bino biki byo, bw'obanga weekutte ku ayatal kursi muganda wange omulungi ampuliriza, faman qara'aha hina yusbih la yazihi min allahi hafidhan, angeri lyonna lyonna Allah tabaraka wa ta'ala bakutadde mu bukuumi bwe, hatta tumsi, okutuusa obudde lw'akawungeezi, bw'obusoma mu budde obw'akawungeezi Allah akukuuma paka ku budde obw'okumakya. Kadhalika kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha inda an-nawm yadfa' biha ash-shaytan, nawe kitumbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yasomanga ayatal kursi ng'agenda okwebaka ash-shaytan ayatal kursi
mumanyi bulungi ekyafaayo ekya sahaba ow'ekitiibwa abi hurayira radiallahu taala anhu ardah agamba nti wakkalani rasulullahi sallwasalam bihifudhi zakati ramadan, yantika obuvunanyizibwa mbaka muhammadi sallwasalam okubanga nkuuma zakaatu lmaal oba zakat yampa obuvunanyizibwa bwokukuuma zaka mumwezi gwa ramadan sadaka. Faatani atin fajaala yahthu min ataam, mandi awo ne wajja omuntu eyajja natandika okubanga asena ku mmere gye bampa okukuuma, ne mmukwata ne mmugamba la arfaanaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, olaba otandika okubba emmere eno ŋŋenda kutwala ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Qala dani fainni muhtaj, namugamba munange ndeka wallahi ndi mwetaavu dina obwetaavu bwamaanyi nnyo nsonyiwa. Abu Hurayra radiallahu taala anhu bwe bamala omunnyonnyola nti inni muhtaj wali iyal wa alayya iyalu, nina famire nene bendabirira wali haja shadida, nina obwetaavu bwamaanyi nnyo. Qala fakhallaitu anhu, bwe yampitiramu ebizibu byange ne mmusonyiwa ne mmuleka. Atugamba sahaba na Abu Hurayra radiallahu taala anhu bwe bwakeera ku makya yaŋŋamba nabbi Muhammadi sallallahu sallam ya Aba Hurayra ma faala asiruka albariha, owange Abu Hurayra omusibe wo gwe wabadde okutta akawungeezi byatambudde bitya? Namugamba nti ya Rasulallah shaka haja shadida, anyumirizanga walina obwetaavu obw'amaanyi, alina famire nene. Farahimtuhu wakhallaitu sabila, bwe yanyumiriza ebyo ne mmuleka ne mmuleka n'agenda. Ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ama innahu kad kadhabaka wa sayaud, ekituufu kiri nti akulimbye era ajja kudda. Araftu annahu sayaud, bwe yaŋŋamba ekigambo ekyo namanyirawo nti ateeka okudda, kubanga nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ebigambo byayogera ababirinako obukakafu byebabiva wa Allah subhanahu wataala butereevu. Namugamba nti yakulimbye nagenda kudda. Sahaba namanya nti ddala nga nabbi bwaŋŋambye nti agenda kudda era agenda kudda. Nakomawo omulundi ogwokubiri, bwe yakomawo omulundi ogwokubiri ne munyolulundo toyina gyodda, olwaleero nkutwala paka tugenda butereevu mu maaso ga nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naga munne nkwegayiridde totwala mu maaso ga nabbi sallallahu alaihi wasallam, nkwegayiridde dani fa inni muhtajun wa alayya iyalu, ndi mwetaavu nina famire la aud, sigenda kudda sikyaddawo. Bwe yaŋŋamba ekigambo nti la audu sigenda kudda farahimtuhu, ne mmusonyiwa ne mmuleka n'agenda. Bwe bakeera ku makya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'aŋŋamba nti ya Aba Hurayra ma faala asiruka albariha, musajja wo gwe twakugambye ekiro omusibewo byabadde bitya leero? Namugamba nti ya Rasulallah butuufu ambuuliddemu obuzibu alina byennyonnyola ku luli era azzemu n'abinnyonnyola, naye ankakasizza nti tagenda kudda. Namugamba akulimbye era agenda kudda. Innahu kadhabak wa sayaud, farasattuhu thalitha, ne mmulindirya omulundi ogwokusatu ne mmuteega. Fajaa yahthu min ataam, natandika okubanga asena ku mmere eya zaka. Fa akhadhtuhu, ne mmukwata ne mmugamba nti basi kati kino kiwedde, guno mulundi gwakusatu tugende butereevu eri nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Innaka taz'um la ta'ud, ojja nonnimba nti togenda kudda kyokka nodda, nonga togenda kudda nodda. Namugamba munnange dani badde nkusaba ondeke ku luno. Uallimuka kalimati yanfauka Allahu biha, ŋŋenda kukusomesa ebigambo Allah agenda kukugasa nabyo, ebigambo bye ŋŋenda okukuyigiriza
yanfa'uka Allahu biha gambigenda ku Allah ginda kugasa nabyo qultu ma hi chemamu buza anti bigambo chebyo qal Allahu fa bengambe chigambe nemubuza chigambo chiqala idha awaita ila firashik namwe anti bobanga ogenze mbuliri wokwebaka faqra ayatal kursi magezi gye kuwa somanga ayatul kursi Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum hatta takhtima al-aya oktusa loka kasanti ayo jimaliliza ojimaze ku bulunji fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafiz nikakutanda nosoma aya yongogendo kwebaka ekirecho chonna osigaloni nobukumi okuvewa Allah subhanahu wa ta'ala ولا يقربك الشيطان تسولا قسم بيرى الستان حتى تصبح بكان ومزكيس فخليت سبيله بيامبو لديبيو نانسومي سيبيو نمولي كان عقيند بناكيرا كماجا أمبك محمد صلى الله عليه وسلم نامبو زانت ومسجو بيابد ديبتيرا نبي صلى الله عليه وسلم وامالوك مبوزا أبو هريرة مغاماني أبو هريرة مقال أنت يا رسول الله زعم أنه يعلمني كلمات أزين أقام بس ما يعني أكون جيري زي بيجامبو الله جاكون غسانا بيو نملكا نبينا مبوزا بيجامبو تبي بي أقامي نعام با أقامي أنت بوبانغو عندو كو مغندا بوليدي بو سمعنا آية الكورس من أولها حتى تختم أكفا كنت أنا كواي بكالو إغواكو الله لا إله إلا هو الحي القيوم وقال لي لا يزال عليك من الله حافظ بناس من سورة آيه وجاكم عليك رجل نانغا الله كتدكو بكومي بوي ولا يقربك الشيطان تصب لك سنبير الشيطان بك بدكو جا وكانوا أحرص شيء على الخير أغانت بالصحابة babali bantu balulunkanira buli kalungi konnanga bakalulunkanira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti amma innahu sadaqak amzali nti akugambye mazima byakubulidde gabadde mazima wahu wakadhub nayenga mulimba mulimbo oyo ta'lam qab min thalath layal chabamubuza yennaku ebirosatu obadde omayigo oyogera naye Omumanyi Abu Hurairah namugamba nti qultu la simumanyi ya rasula namugamba nti dhaka shaitan ogobadde onyumyanga naye embuzi eyo abadde sitan shaitan gobadde onyumyanga naye hadisi ali mu sahih bukhari nabwekityo omulungi atuwuliriza aya eno aya nene nnyo hawat bin asma'illahi azza wa jal ekuŋŋaanyiza amannya ga Allah tabaraka wa ta'ala nennyonnyola ebitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala nennyonnyola obunene bwa Allah obuyinza bwa Allah ku baddu be obusobozi bwa Allah amaanyi ga Allah gonna gonna gakuŋŋaanyiziddwa wakad ishtamalat ala ashiri jumla mustaqilla aya emu bweti naye erimu emboozi ziri kumi nga buli mboozi yeetegeredde naye nga erimu aya zine kumi Allah subhanahu wa ta'ala yatandika neri nyalire kitibwa erinnya erisingo mumanyisa mu bantu bonna erinnya eritatumibwa okujjako ye yekka Allahu la ilaha illahu ay la ilaha bihaq illahu Allahu la ilaha illahu teriya Allah Allah yeyeka teri yasinzi wambutufu kujako ye Allah subhanahu wa ta'ala wala yastahiqu al-ibada illa ahadan illahu teri yasanide kusinzi wokujako ye Allah subhanahu wa ta'ala wa hadha huwa ma'na la ilaha illa Allah age makulu ge chigambo la ilaha illa Allah entani kwa yega manti Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum
amakulu nti Allah tabaraka wa ta'ala yekaya teke doku sinzi wa bionnevi sinzi wa tariye bionna batil bionna bulimba bionna bulimba yeso ngalwachi nti la tasihiku al-ibada wa la tasuhu abadan antu'abada teriki doku sinzi wa teriki nticho nachisani deku wanga chisinzi wa okujja ku Allah subhanahu wa ta'ala yeyeka Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Buliroso manga ayatul kursi nonga ndi Allahu la ilaha illa hu. Allah yeyeka teriya sinzibwo kujja ko yeyeka. Al-hayyu al-qayyum. Alisa manya biri wano al-hayyu al-qayyum. وصف الله نفسه بانه حي وان الله تبارك وتعالى يتند ني كتند كيغاما انت يملامو اوبلامو وا الله بلامو وا ابديه تبولي كونتاندي كوتبولي كونكوميرو غوبلامو ويبينتو بيسغادو بيوننا ايبينتو بيوننا بيليكنتاندي وا بيليكنكوميرو يا الله سبحانه وتعالى بلامو بو تبولي كونتاندي كوا تبولي كونكوميرو وا الله سبحانه وتعالى حياه حياة أبديا سرمدية ليس لها بداية وليس لها نهاية أبلم والله تبولي كون تاندكوا تبولي كون كمررو والله سبحانه وتعالى الحي فهو الأول الذي ليس قبله شيء انت الله يوين تاندكوا تريكا مسوكاو تريجا سوكاو الله سبحانه وتعالى والآخر ورجع يوين كمررو تريج ديباو الفنمر والله سبحانه وتعالى تريج سوبرو كباو نتي تيجو الفنمر الله سبحانه وتعالى الله يوين كمررو بيوننا أولم بيبتون بيوننا وكاو كان نبتون نبلم والله سبحانه وتعالى نتبلم بيبتون بيوننا بباكين تانديكوا نبباكو نين كمررو نيوب الله سبحانه وتعالى نقبل تبقى الله لا إله إلا هو الحي الله يملمو وبلم الله تبلا بينتي وبا بقين تبولي كون كمريرو تبولي كون تاندكوا وبلم الله سبحانه وتعالى القيوم القيوم batugamba nti obulamu bw'abantu nga batubagambye nti buliko entandikwa buliko enkomerero kitegerekeka kati Allah subhanahu wa ta'ala tetusuubira kugamba nti aggwawo tetusuubira kugamba nti afa talwala tanafuwa kitegede ama hayatu almakhluqat obulamu bw'ebitonde byonna olaki ama hayatu alkhaliqu jalla wa'ala فلا يسبقها ابتداء ويلحقها فناء ولا يعترضها خلل ولا ضعف كل من عليها فان بلچونني چيري كونغولو كونسي چوننا چا كوغواو ويبقى وجهه ربك ذي الجلال والاكرام اگندو كسيغلاوي الله سبحانه وتعالى وكتيبا القيوم القيوم چيتگيزا انت القائم بنفسه ايي ميرزاو الله سبحانه وتعالى لا يحتاج الى غير تينا ويتاف ويريتي انتجونا تينا ويتاف القيوم كتجيزا اي يمرزاو اتينا ويتاف وكبانتي ايامبي بواكو ولا قوام للموجودات بدوني اتي بتون دي بسيقى دوبي وناتي بسوبولا كوي يمرزاو وطريي الله فنتو يمرد ديوكو الله يوكو لروي الله سبحانه وتعالى ekitegeeza nti ebitonde byonna biyina obwetaavu eri Allah subhanahu wa ta'ala wahuwa ghaniyun anha ye Allah mugagga tayina bwetaavu eri kitonde kyonna wa min ayatihi an taquuma assamaa'u wal ardu bi amri mumu kubonera wa Allah subhanahu wa ta'ala oluyimirirawo n'ensi eno nga eyimiriziddwawo ku lw'ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala فهو سبحانه وتعالى قيوم قيوم
eyeyimirizaawo n'ayimirizawo n'ebitonde ebirala byonna nga talina bwetaavu eri kitonde kyonna Allah subhanahu wa ta'ala. Amannya gano abiri al hayyu al qayyum ge mannya ga Allah gakyasinga okuba ag'ekitiibwa, omuntu yenna aba agakozesezza mu kumusaba Allah akwanukula. Singa oba weeyambisizza amannya ago abiri al hayyu al qayyum n'oba ng'ogeeyambisizza mu dduwaazo, Allah tabaraka wataala akwanukula. Atugamba Asma binti Yazid bin Sakan radiyallahu anha yagamba nti samitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi hataini alayatain, nawulya mpaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'ayogera ku aya zino ebbiri, Allahu la ilaha illa qayyum ne aya egamba nti alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum yagamba nti innahuma inna fihima isma Allahi al-azim. Mu aya ezo mulimu amannya ga Allah mazito, era amannya ga Allah tabaraka wa ta'ala mazito. Ogasanga mu surat al-Baqara, ogasanga mu surat Ali Imran, n'ogasanga ne mu surat Taha. Nabwe kityo muganda wange omulungi, nga sahaba aitibwa Abu Umama tugamba radiyallahu ta'ala anhu, ismu llahi al azam erinnya lya Allah erisinga okuba ezzito, alladhi idha du'iya bihi ajab, bw'obanga olikozesezza mu kumwegayirira n'omusaba akwanukula, fi thalathi suwara, amannya gano gasangibwa mu suura ssatu, al baqara wa ali imran wa taha. Qala hisham ibalya nyole ebigambo bya sheikh oyo oba ebigambo bya sahaba oyo yagamba, amma al baqara Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, amma fi ali imran alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, surati taha wa anat al wujuh lil hayyul qayyum. Kati amanya ganabi manya Allah subhanahu wa ta'ala agechitiwa Allahu la ilaha illa huwa al hayyul al qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Allah tabaraka wa ta'ala takwatibwa kusumagira, Allah tasumagira la ta'khudhuhu sina, asina kitegeeza kusumagira. Allah tabaraka wa ta'ala tasumagira, okusumagira kwe kwandibadde nga muqaddimati naum, yentandikwa y'omuntu okubanga agenda okwebaka, otwoto twofuna mu ntandikwa awo osumagira. Allah tabaraka wa ta'ala tasumagira, walihadha qala wala naum, yadde okwebaka Allah teyebaka subhanahu wa ta'ala, li'annahu aqwa min an-nu'as, an-naum okwebaka kwamaanyi k'okusinga okusumagira. Kati Allah tasumagira ate Allah teyebaka subhanahu wa ta'ala. Kyovalaba yagamba nti la ya'khudhuhu an-nu'as, ye Allah tasumagira. Kakati wabanga tasumagira kiba kitegeeza nti n'okwebaka kolaki teyebaka. Kyovala Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba, inna Allah la yanam, mazima Allah teyebaka, wala yambaghi lahu an yanam, era tasaanidde ate teyebaka. Fi samawati wa ma fi al-ard, yalina byonna ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi byonna, byonna bibye, alkullu abidu, byonna nga bw'obiraba byonna biddu bya Allah subhanahu wa ta'ala, baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu ma fi samaa illa biidhni, teriyo asobola kuwolereza mu maaso ga Allah ajjako nga Allah yakkiriza. Teri agenda kuwolereza muntu yenna ku lunaku lw'enkomerero okujjako ng'omaze kukkirizibwa Allah, nga yakkiriza okuba nti owolerezebwa. Kabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tagenda kuwolereza okujjako nga Allah yamukkiriza, Allah agenda mmuga nti ya Muhammad irfa ra'sak, owange oga Muhammad situla omutwe gwo, wasal tu'ta, osabe kyonna ngenda kikuwa, washfa tushafa, wolereza ennaku oyagala ngenda kukkiriza okuwolerezaako. Nabwe kiti omuntu yenna alowooza nti ninayo taata wange yali sheikhe, ninayo mukadde wange
yali mbajungute ajja kuwoleza tajja kundeka mitawana tajja kundeka matiga ninayo gundi ajja kunyamba ajja kumpolereza maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala yenali nendowooza efaanana bwetu akimanye nti oluwolereza lwonna luli mikono gya Allah teri agenda kuwolereza muntu yenna okujjako nga Allah yakkiriza okubanga awolerezebwa ate era Allah n'asiima oyo gwe bawolereza Allah tabaraka wa ta'ala fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda yagan tubameka mu malaika abali muguru ngokuwoleriza kwabwe konna tekugenda kugasa kintu kyonna okujjako nga Allah yamaze okukkiriza ate era n'ayagala n'asiima n'okusiima Allah n'akusiima gwe bagenda okuwolereza ezi ensonga ettaano Allah subhanahu wa ta'ala zayogedde tuli mu ayemu Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه إنسون يوم كاغا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم أي يعلم ماضيهم وحاضرهم ومستقبلهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم الله من يبدي ما سقموا أمن يبدي ما بقوموا amanye ebyomumaaso ebyayita amanye ebiriwo amanye ebijja yaalama amamahum wama khalfahum ebibali mumaaso Allah abimanyi ebibali emabega Allah subhanahu wata'ala amumanyi amakulu nti abeetolodde Allah subhanahu wata'ala litaalamu anna Allah ala kulli shayin qadir twagala mukimanyi nti Allah subhanahu wata'ala ku buli nsonga yonna girinako obusobozi وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اچوكو بيري موچماني انت الله بولي چينتو چوننا يا چيتورولا اوكوماني بولي چينتو چوننا يا چيتورا نوماني الله سبحانه وتعالى چوبلانغا يوغيرا كوبا ملائكه الله سبحانه وتعالى وملائكه وما نتنزل الا بامر ربك فتتوكا اوكوجيا كونغا توكيرا كوبيراغيرو بيا الله له ما بين ايدينا وما خلفنا يا من يبي ما سقف يا من يبي بيدي ما بيغا وقف وما يا الله سبحانه وتعالى وما كان ربك نسيا تبانغاكو اوملزي و اوميرابيزي الله تيرا بلا سبحانه وتعالى نزاك انسونغ يوم سانفو ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء أي لا يطلع أحد من علم الله على شيء إلا بما أعلمه الله عز وجل وأطلعه عليه ولا يحيطون بشيء تموينك نعم من يساك بنت بابي كويس الله سبحانه وتعالى أي الله سبحانه وتعالى وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض الكرسي كرس انتبه موضوع بين يدي عرش يس وما سقع يا الله سبحانه وتعالى إلتي كفوك بيت موضع قدم الرب كفوك بيقرش بيوم لزي الله سبحانه وتعالى إلا كفوك نو أبا الصحابة بس قوم جبابة باشي نيولانت موضع قدم الرب سبحانه وتعالى أتقام الضحك رحمه الله تعالى الكرسي هو الذي يوضع تحت العرش ينتبه سوى وان سوى عرشي يجعل الملوك عليه أقدامهم أقولين بزم وبس بيابوي ولله مثل الأعلى كنشفانني أقسم برزان إن الله سبحانه وتعالى بالنبي أتني بزبيا وكان يدلا نبيو بيرم مجزق فوبيتو يزوك روزة ekifo nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yachogera ko kursi naga anti masawati sab'i wal ardun as-sab'a tibokwata ensezo amagulu omusanvu nokwata nenso omusanvu nozigerageranya ne kursi illa ka halaqatin fi falat
kurusi nene nnyo bwogisa ku nsi obanga omuntu addidde oba akaweta akaweta n'okasuula oba mu ddungu bwekiri bwekifaanana nti kurusi kitonde kinene nnyo naye agamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti wama alkurusi fi larsh ate bw'okwata kurusi eyo Allah gy'ayogeddeko n'ogigeraageranya ne arush era obanga omuntu akutte akaweta n'okasuula mu ddungu fasubhanallahi rabbi larush alazim asigala atenderezebwa Allah oyo nyini arusha ekitiibwa wala yauduhu hifdhuhuma wala yauduhu hifdhuhuma talemererwa Allah subhanahu wataala ai la yujizuhu wala yuthqiluhu talemererwa tazitowererwa okukuuma ebyo ebiri mu nsi n'okukuuma ebiri mu ggulu amagulu ago n'omusanvu byonna talina walemerwa naga nti zitoweredde wabula bintu byangu nnyo gyali Allah subhanahu wataala talina kantu konna kasobola mumwekwekako talina kantu konna koyinza kugamba nti kamulemeredde Allah subhanahu wataala wala yauduhu hifdhuhuma talemererwa tazitowererwa kulabirira bitonde ebyo na byonna ebiri mu bitonde ebyo ggulu n'ensi talemererwa Allah subhanahu wataala wahuwa alaliyu alazim Allah subhanahu wataala alaali yowa waggulu Allah subhanahu wataala ali waggulu webitonde bye subhanahu wlmanzila Allah yayina okubanga ali waggulu subhanahu wataala waggulu mu buli kintu kyonna mukkaka mukufuga mu buli kintu kyonna Allah asigalanga yowa waggulu subhanahu wataala alazim ai lkabiru lmutaal Allah nene owa waggulu subhanahu wataala muganda wange omulungi atuwuliriza ayat alkurusi buli lwobanga ogisoma ku budde obwokumakya ejjudde amakulu mangi nnyo ayat alkurusi erimu ebirungi bingi nnyo nawekityo kiba kirungi nnyo zuukuse ku makya ogambe nti allahu la ilaha illa huwa alhayu alqayum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آية وتوتيك الدقمة abamu baba bagisoma ate ogenda okulaba ng'ayongeddeko wansi bw'oba osoma ayat lkurusi toyongerako kigambo kirala kyonna ddala mu bifo ebyo bye tuzze tunnyonnyola omusiraamu waateekeddwa okuba ng'agikozesa tugambe nti ayatlkurusi esomwa buli ku makya n'esomwa buli kawungeezi mu adhikaari z'oteekeddwa okumakya puroguramu ey'okumakya aya gy'olina okusooka okusoma yeeyo ayatul kurusi gye twagadde okuba nga olwaleero tojjukanya naawe oba oliawo insha allahu taala ate ku musomo ogunaddako tujja babuulira bw'omala okusoma ayatul kurusi suula kizozzaako okusobola okuba nga wessa mu bukuumi obw'amaanyi nga bwe tulabye nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam bw'atunyonnyodde mu ayatul kurusi ayatul kurusi ye aya ey'ebibiri ataano mu ttaano mu suurat al baqara musuratu albaqara aya eyo buli omu naalibadde mukubiriza okuba nga agikwata butiribiri okuba nga ogikwata n'okusinga ennya lyo wandibadde